Zabbuli ey'ekikumi mu abiri mu emu. Nayimusa amaaso gange eri ensozi, okubeerwa kwange kulivaawa, okubeerwa kwange kuva eri Mukama eyakola eggulu n'ensi. Taliganya kigere kyo okusagaasagana, akukuuma taabongootenga. Laba, akuuma Isirayiri taabongootenga, so teyeebakenga. Mukama ye mukuumi wo, Mukama kye kisiikirize kyo ku mukono gwo ogwa ddyo. Enjuba teri kwokya emisana, newaakubadde omwezi ekiro. Mukama anaakukuumanga eri obubi bwonna. Ono y'anaakuumanga emmeeme eyo. Mukama anaakukuumanga amagenda go n'amadda, okuva leero n'okutuuka emirembe gyonna.